girl. The way you're looking, girl, I can read your mind. I know what you're wanting, cause you said you haven't made love for a while. And we don't have to rush. Girl, I'm addicted to your touch. Part of you I can't get enough. Wanna watch you, baby, as you take it off. As we make love, amazing love. Cause nobody else can please you like I do. As we make love, cause we're in love. And your body is calling me. Ain't nobody can do you like me, girl. First let me turn these lights off, then I turn you on. Kissing on my neck cause we make love all night long. Give me all your energy, your body's like a melody. I'ma play it all night long, cause I love the way you put it all on me. Girl, if you want my love, you can call on me. And she say don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. As we make love, amazing love. Cause nobody else can please you like I do. As we make love, cause we're in love. And your body is calling me. Ain't nobody can do you like me, girl. The way you're looking, girl, I can read your mind. I know what you're wanting, cause you said you haven't made love for a while. And we don't have to rush. Ikamundo. Addicted to your touch. Part of you I can't get enough. Ikamundo. Wanna watch you, baby, as you take it off. As we make love, amazing love. Cause nobody else can please you like I do. As we make love, cause we're in love. And your body is calling me. Ain't nobody can do you like me, girl. Ikamundo. Ikamisi mundo tandike. Ikamundo tandike chintu chino. Baya kayimba kamuko katandike. Gatrina balala. Baya kayimba kamuko ka. Oh no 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 no. A break up. So link where we go find them out. Whoa, me know you not dirty livity. I got the biggie figure ball. We know you sport none at all. Me know you not dirty livity. Bet them never hear me name call. Iron River what do some boy. Me know you not dirty livity. I got the biggie figure ball. We know you sport none at all. Me know you not dirty livity. Bet them never hear me name call. Fire upon a for. Yo, Kev, what's who them board? Who them think them better than? I can't blow lion. Beat mania. One day, till him me haunted. Don't wait for candy. Touch them will harm them. God, me no know who them boy, but the way them look, me no trust them. Hey. Bad mind, I must them. Banga mekuba kayimba ka independence. Angakuba kayimba ka independence. Ngamanyi nyakakuba. Kayimba ka independence kaka no. Angakuba etandike.
shall it be that this beautiful nation will again experience the oppression of one by another and bear the indignity of being the skunk of the world. Yaga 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 ya. Chalo ngaluete tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule. Chalo ngaluete tuliyambale ngule tulibimba mu Uganda bya. Zenga buwede tuliyambale ngule binzinga ewede tuliyambale ngule bekibataka gakiwede tuliyambale ngule tulibimba mu Uganda siyagasi ngawede tuliyambale wanatemalira nga buwede tuliyambale ngule obukenu zinga bugeze tuliyambale. Tufugisa mundu nsensubize mukwanga eyamazima n'owekanya nsensubize tulinyumirwa Uganda kale n'ofuna endaga muntu osobola okwebereramu n'okukyusa ebikunyiga ago amaanyi tugalina era bituuka wange wangudde tuliyambale mule tulinyumirwa Uganda. Tuliyambale nga munsi olinedeme tuliyambale tulibimba mu Uganda mpya amalwaliro nga gaterete tuliyambale nga tetukyava nga tuzaala tuliyambale nga buli kikyamu kiterete tulibimba mu Uganda mpya mukozesa mirembe temulwana tuliyambale mwena muli baana ba Luhanga tuliyambale bannayuganda tuli ba Luganda tuliyambale tulinyumirwa Uganda tuliyambala engulezi masama Every worker knows it. The best way to get things done is to wake up early and get... Yeah man, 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 yeah man. Yes man, yes man, yes man, yes man, yes man. Yes, okantambuliza nga Lumbe wabagambe kantambuliza. Yapick up General Lumbe ngulabe kwole kyakabinywa the wall links. Abakola omulimu guno gwe tukola ba muli bakabinywa okusinga ddala etumira nnyo mwami Lumbuyo. Manyi wati tumira nnyo omuntu Lumbuyo. Alina ebintu byabagamba nite mbiraba naye nga bituukirira. Straight. Kati gwali ku ttano eno nkulamusiza naddala abakazi wano abakyala
nga mwenna mwesooka okutumira mwenna bannakazadde b'eggwanga abenyiridde mu sitwage n'ensi yammwe bwe mutakyeyigire bagenda baziika bagenda batundako ensi mulina okumanya nti mulina okwebeera nga mubeera mu bintu byaki ebikwatagana n'eggwanga lyammwe. So EMR peeps. Yes, the independence. Uganda tiwefuna amazaalibwa oba amenunula kuva simanyi 5 mu myaka 58 kuva tefune oba bwe buliwa obona tujja kubwogerako mu maaso gye tujja ze sibulabawo sirabawo betwenunula sinnabitegeera embeera gye twasanga mu Uganda gye yalimukko bwe girageranya ne Uganda gye walwaleero ndabye nti waliwo amenunula gennyini goyinza kungamba nti waliwo amenunula galimu amagoyinza okwogerako. So abasajja mwena n'abakyala mukkalire ntandika video, one of the most radical video ever in history, I think so. Yes. Bije bigenda maso mugwanga kwata munnabitegeera ng'omusajja oyo akulembera ensi gwe bayita President Museveni Kawenkene omusajja asinga okubeera atufuze n'efuga ebbi, omusajja asinza okunyunyuta ensi yammwe n'abaleka nga bamwawanguka dda ku mawanga. Muyinza okumulaba leero nga bakusipiiki simanyi bagenda kuŋŋaanira kololo simanyi era bakuŋŋaaniranga kololo ku simanyi independence simanyi syabigoberera okuyeka nga Kyagulanyi agenze ku ntebe y'obufuzi bwa Uganda. Simanyi bagenda kusinzirawo kubanga wa speech yetu mulinzi tulabe byayinza okwogera naye ate nga sirowooza nti alina kyayinza okutugamba ku lugondeyo lwa leero. Katandika empola n'ekigambo ekiramu gona kigunde ekigenda mu maaso ekitambula ekya Kabaka. Kabaka wammwe ono nagala dde okumwogerako era muzimuvu omusajja ayagala nnyo Obuganda. Era nze ngobera omwami gwe bita Fred Lumbuye nga gyayogera ebintu by'abakabaka bino. Manyize buli muntu akola videos nenge gye mpuliramu ebintu. Muyinza okulowooza nti bano abantu simanyi propaganda baliwo omuntu ajayogera ebintu olwa ajayogera ebintu ne mbiwulira ne mbisengejja ne nkolawo analysis ne nkubawo tochi ne nnyumunguzaamu ne ndaba nga bigatta oba tebigatta. Ebyalumbe nalaba nga bigatta. Lwaki mbagamba ebintu byalumbe byabagamba byonna ku byakabaka oba byabawoninga nti no Kabaka alina okuba nga abadde mu mbeera embi. Lwakuba twazaalibwa nti ffe abasajja abantu Abaganda nti Omuganda kasita omusanga mu mbeera naye oba talina kyakulya ajja kuwoza ntoyogera ku Buganda naye ng'ali wali ameketa amannyo gamuggwamu. Nze ndi musajja yasigalawo nga n'obonyize ng'oli mu lubiri ojja kunkyawa bukyayi nenze nkubuulira nga nze Penge soolina gy'ogenda kundopa nkubuulira ng'omuzzukulu wa Buganda agala Kabaka we. Nkubuulira kuba nnina olukusa okwogera Kabaka wange nze teri muntu ayinza kungamba mutayogera ku bya Kabaka. Era sijja kutiisibwa ng'emutiisatiisa Lumbuye tujja kwogera betuwulira tuli kumu twagala kubiyisaamu olw'ensonga naffe tulina kye bayita obutali bumativu. Nze siri mwana muto Kabaka wange nze ebbanga lyenzaliddwa mbadde manyi Kabaka wange waafaanana. Kabaka wange atuuse mu guno omwaka mu biseera by'akalulu. Kabaka wange nali manyi sikini gy'ali alina. Era Kabaka wange nkimanyi nsiye muntu ali awo nti alya bubi. Kabaka wange tali mu mbeera nnungi mwagala buzaabuza bantu. Bino ekintu Fred Lumbuye yazza kibagamba naye nga mulowooza atambuza propaganda. Mwasooka ne mulimba wano eggwanga nti no Kabaka talina fuluma ggwanga. Lumbuye n'akwata akatambi n'akabalaga wano nga Kabaka asomoka Kenya mu mutwala mulinga abasomosa engugu. We mwalaba nga muswadde ne mumwisana ku kisaawe nti Kabaka akomyewo n'alangira nti Kabaka akomyewo. Naye nga mwasooka kwegaana nti Kabaka ali munnamulondo oyo alambula ali mu lubiri. Mpaka era abaava ne kuba bino ebintu tubyogera ne mu lubiri mwennyini mwe muli abali mu kubeera nga kati mbamulo zaffe bino tubijjawa. Bino mulo zaffe bino tubijjawa. Era mulimu mu lubiri abantu abeekuba babeera nga beemulugunya abazaana babeerayo abambuwa. Information gye tugijja biri mu lubiri baba bamanyi. Abantu babakyawa dda mwe bakatikkiro. Oyo Kabaka yabadde awa kye bayita speech eggulo. Ate mwe front no Facebook omulyo temuguulira. Era Kabaka yabadde tayiza gamba nti mbawulira ku Facebook mugamba nti nafa. Era singa badde asobola tulaga sigira ntugambe ndi mu buwambi ko kimanyi Kabaka ali mu buwambi. Kabaka bamuwamba dda ebyo nakatikkiro yabikola. Kabaka waffe ali mu buwambi. Kabaka speech yabadde ayogeza Kabaka mumanyi waba ayogera eddoboozi lye Kabaka yabadde mu kutya. Kabaka waffe alina ebidagala baamukuba. Kabaka waffe baamukubadde ebiyiso. Mutambuza akatambi kano bagambe Pengereze njogedde zero information gye tuwogera gwe weebuze Lumbuye ajja waliwo eyogera Kabaka we. Boboza tamwagala. Golowooza ze sagala Kabaka wange. N'ebino ebintu bye tuwogera mu lubiri omwo mwennyini mulimu abatuwa naffe information. Mu lubiri omwo tebakkiriziganya ne mubayiga. Bwe mujagamba kati zenganze bulogo ba Lumbuye buloga iro buvuyo kino ndende Buganda. Naye
Mwenyenyini mu comment yabo benyenyini bamayega mwe muri batakiriziganya nabwe batamuzera information bebasoka okulabula eggwanga nti kabaka mulwadde bamukuba kubadde ebiso waki nziramu lwaki sanga lya mbogo bukedde yasoso mufulumya nti alaga empeta olupapula lusinga okutendeza kabaka lwaki sanga lya mbogo bukedde yasoso mufulumya ye lwaki sanga ya mbogo bafulumiza empeta eyo ku ssaawa y'emu kabaka wawadde speech ku lunaku lwe lumu beera n'amagezi empeta kale tugambe sanga ya mbogo yali yagigula dda bifaananyi bimeka bye muzembula basanga lya mbogo ng'akola bw'ati empeta kitegeeza kifaananyi kya sanga lya mbogo kyabadde kyakudaivatinga abantu kubajja ku mbeera kabaka gy'alimu baddize ku mwana common sense eggulo twabadde n'ebinamu ebiri kabaka waffe ng'apeeruuse kabaka waffe ng'ayogera nga amira amangota obulago bwabuteekamu obutwa kabaka ng'aweddemu amaanyi gwe gwabadde omulamwa nene baguteekako kye bayita bagukubyeko akazigo ne baleetawo n'ekifaananyi ky'omwana era kyafulumiddemu bukedde ng'omwana alaga empeta nabagamba guno omulembe gwa Kyagulanyi bagenda kuleeta ebintu nga bijja bidaivatinga beddiringana mba wemunaabuuka nti nno tunagenda tukakalunga bagala tujja kumulama gokwena tukuba campaign ku Facebook bikyajja tetukyali kuba edikezo system nga tuzze simanyi kabaka simanyi musanga nambugo anena tumuve kati Museveni akyusiza erinnya bigenda kujja nga mu wiki wajjayo kipya nabagamba era nzize mbagamba mugamba bana bavubuka basabule simanyi basasule nzija bw'oba obadde olina obuvumu obugamba nti nno kabaka ali mu mbeera mbi wajjeeyo olulonosoka oddate ku mwana ogamba omwana wa 19 oba 18 atandise okubeera ng'ayagala simanya abasajja bamufumbiddwa kagamba bakusiza ebintu bibiri bategedde embeera ya kabaka wavuddeyo tulina okugikompulainga kuba ebbanga libadde lirindiddwa ali mu mbeera ki nga si bya photoshop nti bamulabyeko ne Kenyatta ku luno omutanda abantu badde bamulinza omulabakokko era omutanda asomye guuli n'agamba mbadde muwulire bannange mugende mu maaso nga muwuliriza omutanda ng'ayogera mu nkuuka mumanyi bw'ayogera enkuuka ezo abantu bakuŋŋanya ze kabaka mumanye ng'egyayogeramu n'eddoboozi ng'egyalikankanamu ng'omutanda waffe tulimanyi oyo kabaka ssebo mwabadde mwamutabulatabula ebidagala lumbi yali yagera mbadde eggwanga kuba mwebuzaabuza tere mwategedde basajja mmwe muli babi abali mu lubiri basajja mmwe ab'amayega muli babi nnyo we mwategedde nti kabaka bagenda kumpulinga ku mbeera ine muteekawo ekifaananyi ky'omwana nze kambabuuzi n'omwana ne muteeka omuzanyisa amana tubambye akavalinga esitole ya kitaawe kambabuuze mmwe sanga ya mbogo nalabye akanza okupangapanga obufaananyi bwe n'empeta yange nagigula sibayi mu Argentina bifaananyi kale bibaddewo bajja biteeka ku Instagram babiteekayo dda ebifaananyi ebibadde ofokasinga ku mpeta lwaki omwami we ekyo ekifaananyi yakyetegekeddwa kyekuba papasire kubikka so yemyataxi ekyo ekifaananyi omwana yakyetegekedde ng'era alaga n'empeta ebifaananyi bye yajjeyo nga gyagamba this is my beloved ring empeta ebaddewo bwezi ku mukono kinga bibadde ensanga sigiragadde nga bifaananyi naye kino yazze kubalaga nti mpeta kino ekipannange mbabuulira politics eyingira dda olubiri baluwambawamba dda mutemulaba olubiri lwamwe mu olubiri balukubakubadde omusajja aluwamba dda omwana ekifaananyi kyeyajjayo sanga lya mbogo yabadde yatetegekedde kyokulaba bukedde yasoso kyefulumya bukedde soloyisaamu kabaka amaaso era bukedde yasoso kyefulumya babikeso ya kabaka era byafulumidde ku lunaku lwe lumu kabaka enawa speech abantu ne babeera nga batandisa okyogerako omwana afulumizawo ekifaananyi okubikka kiri but we saw it go ebintu ffe tubirabirawo n'omusajja akuuma kabaka Museveni yamusasula omusajja gwolabyazeyi mabega wa president wa kabaka waffe Bene sanga lya mbogo manya nanta wetu amagulu chuchu abasirikale ba Museveni yabasasula is Buganda safe buli wetu batugenda mu kalulu Buganda bagiteka nyala Museveni yateka dda Buganda nyala the answer is Mayiga that man himself oyo musajja lubiye bagamba bitufude mujja kubira banga buwedde nze mbabuuza sanga lya mbogo kikifaananyi waki kyafulumya the same time nga abantu bakomplainga kabaka embeera ye don't tell me go to visa to a page go to a page ebifaananyi by'empeta bibadde empeta ebaddewo eri naye kino waki yavuddeyo alaga mpeta gwa musiru penga ayambala essaawa buli kanaku bwe mba okubuno nenda kuba ekifaananyi nga ndaga saa kitegeeza ero gye mbalaga
ku page y'omuwala wengendayo biriwo byabaddala g'empeta ng'agiwanda nnyo nti yiino ekyo kifaananyi kyase ng'ambaddala kiteeteeyi Tanzania ekiraga nti bagenda mutola simanyi abamakasi simanyi makosi bikozi bite bali bapanze ebibozibozi nti makosi tudde ku oyo omwana ero kabaka embeera yegende kabaka agenda atufeeko bagabi kabaka abadde eki kabaka bamukubakubadde obutwa mumuguze tubagamba mulowooza mutulimba wamulabe watambula takyalina n'amaanyi takyalina maanyi kuti mwagala kwogera bino bintu kabaka gojimuga neva tujja kubyogera kabaka takyalina maanyi wano Museveni yeefuula nti zino talaba Facebook n'abasajja bete bala ba Facebook lwaki balumbi batandika campaign ya leta okidisibanya academic papers akyusiza erinnya lwaki Museveni akyusiza erinnya bazase okumugamba nti naleeta ebimwogerako ebyokusomako mu myaka 3 mu 5 yabafugidde abadde kiswale zino omuntu mulala yabadde abafuga Uganda nziwe kapitembera abasiru omuliro baguwulira wano teokulimba omuliro baguwulira wano era ensonga kino kabaka akugamba nti abo bempulira bagamba bameka bali bagamba era ffe tubabuulirako tubuuse eggwanga naye ndeeteza tuwa sigino nti bampamba ye Museveni kati ye Museveni omuliro guno aguwulira kabirizemasisira zezamuyamba zikuloga zeyagula omuliro agumanya abadde alina okyusa erinnya Museveni kati timanyi timukoze bitya mbabuuza bw'abanga mugamba buno nakyemalira musanga namanyi gabo bino Bobi Wine byasiba abagamba Bobi Wine true opposition leader yakajjayo ayanjudde Museveni n'amwanezeka bozina bonna Museveni kyanja dayiza omugisayo academic papers akalugamba Museveni mbona ajesalinga gana amanya bebe kale biti wabi kana akaliro ko opposition tewabira go opposition mu Uganda Bobi Wine yasoose omuliro baguwulira era Museveni professor lumbi byasibe bagamba simanyi yose alaba video zino abalimba akaliro kanji pressure ebadde iti academic papers manyi mwe byekoze kati yetumye erinnya eddala tetuyinza okusanga mu binebwe eyo simanyi Tanzania yeyo nga yeyatuula babigesegesi nekambabuuze nekyalireyo ggwanga babafuzi kati omusajja abadde abafuga Uganda nziweeka kati abadde abafuga abadde mbu waike kati yebayogedde ku baba limba akaliro bakawulira wana akaliro bakawulira mumagendo temuba kwogera ku academic papers yali badde akyusa erinnya oyo bagamba yalina emmundu kale wakyayanukudde omulanga gw'abantu gutandikira no babalimba ndi abantu bali ku ground abantu bali wano abavubuka bo wano basoma abantu bijikwano guno ozo Kyagulanyi yesibye wano wale ekituufu waleeta obuzibu Besigye abaddewo bani bonna besimye ku Museveni ani abadde amukizayo ebyokusoma kuba namukyusiza erinnya guno gwokka omuliro gwawulidde nanzito nembagamba nti Bobi Wine agenda kufuna sente zisinga okubeera omuntu yenna omugagga mu Uganda muno mudamoda campaign nabagamba Bobi Wine agenda kusoloza sente gavumenti ewulire bubi nga tezirina kola kuzemujjako musolo nga zinja bwingizi ku account nebagamba time will come government ejja kuhakinga mobile money what happened muda mujimanyeyo kwa Bobi Wine yatandika lavu yange yabalikolo kumwaseni he was going to become a millionaire about multi nga wazisendeza muda muchimanyi kitegeeza muda wazisendeza Bobi Wine zadagala okuyingiza ne government ebadde tazo zifiringa ngeziwulira zijja ku account ku mobile money za ku gundi yawe nga zijja direct tezirina ko control atawo Bobi Wine jabadde yakubye government nga aliga musende zinyamba zone ziliko masinambu teziva mbatera ziva mbasiyazi ziva mu bantu ba bulijjo mudamuda campaign nga government yadde ino jikuba nge hakinga turu mobile money za mwe ere babbira Museveni yazemu n'ababba si tubabulire binebuloza tusaaga omukutu Bobi Wine gwayingiriza mu sente government yadde ino gucha kuba ebeba na Uganda bechawe nenge kuba cha Bobi Wine mumanyi sente zibade sanso okuyingira mu kumuda ku mudezo mumanyi baito okuwa omuntu sente nemuzimu w'abantu muda ku mudanga muziwa lwalavu ne government etya ebulo mutaxinga nete sobola kumuga abantu ino tuwo musoro ngazingira bwingizi kwa account azira bazira government bije badde ziraba Airtel neba kubira nti bulina ko omusajja afunganya kabumbi Mujjani namukubira Museveni nti wayi zigenda ku Kyagulanyi because bulina ku kabumbi government sura bikiriza ebyo
You might not buy you get me back here, but be able to say this a moment now. And I told you like 4 weeks back, you wouldn't take a last thing with that. We're going to come mobile money, but you have to Museveni. Tewali opposition edda en opposition yesoose tebabalya sente kino nkibalayirira wallahi twabera ngo opposition mu Uganda ne yesoose byonna ebizize byeraggwa oba bitetuze tulaba byonna Bobi Wine yasoso bireeta yayambuludde gavumenti obulyake obunanfuusi obubbi buli kimu ekyusa ku gavumenti eno kyebade tewaliyo bano besije bonna bonna badde bali abulya mbizi na Museveni tewaliyo muntu azenga ali kwala ali okuleka Kyagulanyi kino kibabuli ova ku Museveni okukwata sente n'agula ekibiina kyonna kiyingire Nuupu kigikume tasula abantu nga 8 bayingire Nuupu bagikume billions and billions of money banambozi abagamba mugendeyo ezo zirina mu Nuupu. The man is still standing. The man is still standing. Stand after stand, stand after stand, stand after stand, stand after stand. Kwata media eno bujega. Netuganye. Lumbuye ra kusaba toda kubawo nyawo kwa academic papers lumbuye ofuna chance. Kubawo. Tokkiriza kubawo. Kali yajusize eri nyabaga batabira batubiraba utulimba limba. Abavubuka tutundo twakola mwaka kutu twakola obukutu tukubanja bikuogera ko sebo te wasoma. Wasomerawa. Where did Museveni go to school? They are soma. Gwego omulyo mkunya simanyi nkunyingi oyo gaje simanyi muwada oyo loya ali kuchito oyo loya wange omwaka naye yayimirira muno obuvumu nangaba nange ntuwe kuzizo ozo ko tufugidde banga bitanze okweyoleka amanya tanze ogachu so mukulu mese gwage utusise mi omerinya kumyaka asatu mweta noteka mwerinye ddala mu butango buzabuze gwanga kiba kitegeeza ni abadde abafuga kajata ina mwaka badi yakala kanjagalo babusa mumbuze ke kaliwa alina muri ne santiri nti olinge jabadde waike Museveni kano simanyi tasibai waike timu sibai timu koze bitati baiti wabulwa bikoze bicho katono omupya kitegeza kyatusa bingi mu constitution nti otamujjako akyasobola okufiira ku ntebe kuba oli abadde mulala nkubewo nyawo ono nga bwatuusa erinnya akyasobola okukyusa obulombolombo era bweggwanga oba obutufuga olaba oli atufuze nga badde kati oli amweganya abadde atufuga ayo mwogeddemu n'erinnya eddala abasajja tebasuwala mwana gavumenti yaffe yekola ebintu nga tesuwala mukulemese kwagala gyanatakamu bataddemu erinnya eddala after 35 years abantu bafudde n'okufa abantu batuzadde abaana bagenda tuwa abazzukulu aleese erinnya eddala agenda kuleeta mukatayira akawaayira akalala singira tetumujja ku bukulembeze akyusa n'ebirala kati simanyi tibula hausubasemesebali tibula bukoze bitya oyo naye abafugemu mu emyaka 5 ng'akyusakyusa obuwaayiro obulala taswala kati bifandiiko baabikosedde ebya academic papers nebisaba muli n'erinnya eddala lye bafojinze we've been ruled by Rwandese all along. That's why I'm saying I gotta see yammwe. Yes. We've been ruled by Rwandese all along. Atukubye erinnya libakubidde webba mumukoleki alibakubidde okuno yaganye taswala nalibakubirawo nti nze simba sitimbuzi basaba timbuzi. That is a treason case. Kali mwalaga Bobi Wine yalimba emyaka oyo ate erinnya lye yali erabira eddala. Yasoma wa we wasinza okuleeta obuzibu. Tenyamiza nnyo nti buli muntu abadde yesimye ku Museveni tewabadde muntu alina buvumu mugamba tuwe ebikwogerako byewasomerera. Bwe babadde quiet. Ntero Kyagulanyi oyo muwada yabitandika nga asaaga atusiza ku kituufu. Batandika nno nga abasaaga nga bali mu komedi. Ne bandika obuzina abo abe bakyo. Nabagamba ensiko tagivuga ebbala mwampakanya. Kuba eno yalingizaayo n'awaayo information eri bandi bbala mukwali. Yafuga. Kati bbala mu yali mu kulingiza wanazzeeyo. Museveni and advocates kuva ddi.
Nombuye kuba kwa academic papers tojja waawo. Ajakolera ddala ensobi. Nga yasomera weddi. Mabato obusoma ne mujja kubuyinza waliyo okusoma ebiseera ebyo. Mwakuba buli biki muna bitoke n'endukuba amasasi ndizi n'amementuka. Mwewunyumiza ne mu masasi mwattanga. Mwasoma ddi. Ng'esomera wa benyumiriza mu kuba amasasi n'ebitoke ndi baabikuba awo basoma ddi. Mabato wala speed nyini. Omwana sangala mbogo Buganda babuwamba dda. Nataka okulaba sangala mbogo taso kwambala bikini. Omumbe jayani baddaye gena kubera mu kisaka tenajinanga wabigamba. Ayambala bikini mugamba deliver wadde tebanyi. Ebintu ebisudda Kingdom amuje sagala kwogera. Kingdom kiri kyakuwa kitiibwa. Naye abambejja abasibanya abambejja bava mu Kingdom ezimu ziswaza Kingdom. Tali kiswaza kubanga Buganda tuyinde kye bayite ekisaka naye nga ate kye bayite omumbejja omwine nneesa gye yeeyisaamu. Njogedde ze babira penge ze mbabula mumira okumanya. Wala Kingdom eyagwa. Era kukwata kukuba omumbejja n'agenda agirabisa maama taata yafa maama n'abeerawo ne Gaddafi n'ajja n'amuwubamu Gaddafi yazze n'amuwubamu ebyekyayi gundi bagirabisa yonna. Omwana ayingiddemu ebintu by'ekisirusiru agenze mu Amerika yafunye omusajja bano bapolisita bano abeebaka n'ebisoro. Nabuleeta wana mukubye embaga amulaze Uganda nane ekuba endulu. Uganda maze okuba endulu bagenze batanze okubawukanya omuvubuka tyafuna n'ekikazi kya nadda wana emmeewo n'aleka okubeera nga ali amayirungi nembu yali mwameka yegereko ko mugundi mu polisi y'amaanyi n'ajjayo omuwala naye nga muvubuka ali polisita mu Amerika simanyi the Duke. Ebyo birabise ebyo abaana abawala basobola okwokesa Kingdom yonna ne bagimalawo nze ngonyumiza kisakate ng'omwana abadde simanyi district ali ku swimming pool mugamba leisure time nga yina ngimide bwakye enkolimbo nze sibigenderako toyinza kubinga mwana wange simutalo kisakate byamu nsomesa abaana bange kusomesa ate nze kiki kyendagewa nze wemba musomesa example nyagijja kuba sikutwalira wange mu kisakate nga bani balina okulabirako ne beegomba nti bambejja balina sitole zaabwe zibalina gye beeyisaamu sibikola ebyo nze tebambulira ebyo bintu ntusimanyi Kingdom nga ndaba tebyesetinze mbagambye Kingdom emu yagwa naye ng'omuwala yaleeta John taata we yagivaamu maama ebamutwala speedi omwana n'agenda gye yagwira ku polisita ye paka ku bisolo yo mu Amerika era tebawangala ne bamukuba embaga no makundali mu lubiri lwabwe mwavuka wiiki bbiri n'ateeka okuddanga yebaka ne bamalaya bikoze ebitabanya omwenge era byebyo omwana atalikakasa baga bunde omumbejjako gundi omumbejja ebikoze bitya yeekulakula obusolosolo mu lw'ensenjozi kumba anoonya musajja yeekwira ku polisita batandika batyo onombulire gye binaagenda batandika batyo onombulire gye binaagenda tubabuulira amazima batandika batyo abo abambejja mu mpola mu kwesi batandika batyo ojja kuwumbula gye binaagoma ate kikiruwa galeta onyango onaatunda walagi yamusanga simanyi mu Acacia Mall abasanga gye babeera simanyi mu kirabu simanyi bagita simanyi kirabu bikoze bita simanyi kisemidi Casablanca mumbejja kola ki mu Casablanca galeta onyango gyakusangira nga onywa walagi nasigala tonyango wavene contacts in the Kingdom of Buganda bagenda waliwo omulangira mwadde contacts no ali akusanga mu walagi. These are the examples I'm telling you. Ngeno nyango mukwano gwange mu lubiri alinawo kojjaawe era yamusangira ddala eyo mujabanyera bola gye batunda gye batambuza ku tisati babe mukola bite bye babeera mu comedy night nenga jaibere kiti bali batufunda omuvubuka ali awo just ali awo abeera obezi mukamba n'ageza nuna mukazi mu busolo bwa buli mukazi bwakwata omumbejja anuja nuna busolo bwa buli mukazi bwakwata omumbejja mulinga n'amazzi omwana we ng'omwagaleta awunya ne mmana emmoja dagenda busitako awunya emmana akombe buli mukazi mumuwa omumbejja muntu tabasiro tulina magezi mwemwogerako ekiwundu ekibeera kiwundu tujja kukyogerako tunakibika tekiwunyi era kijja kuwunya njagala nnyo omumbejja wange
njagala genda funa omusajja asinga okubeera wakabi oba agenzi nafuna omumbejja okubeera sobogwa bo amujje mu wawerozi beyagalidde mubitiibwa Royal Highness n'ensi nezito omukubi w'amatatu nezito omukubi w'amatatu n'agenda akwata omwana speed katono wala bamukulu nga bamukwata speed onaakoleki ayina abasosera gye batambula nabo ayina abasosera gye batambula nabo omwana oyo mumwegezi ayina abasosera gye batambula nabo gye bava mumono famire yonna ne beetwalayo omwana Royal Highness Princess wataka kukomentinga ebigambo mbu ayi kikazi kuyisa ngaddamu abantu mbu kikazi ayimisi kikazi bino ebigambo byaffe by'omu street bino eby'omumpatanya betwogeragera mu kolidde eno tetubeera mu nsogolosogolo eno mbwayise mbwayi kikazi naye ekigambo ekifuluma mu mwamu gundi muno ayi kikazi mbabulira mulina okumanya mwemunanyiga mulina okubimanya bino mulina okubimanya mulina okubimanya byonna mujja kubiwulira omumbejja wajja akumenya ku Instagram hayi kikazi ayimisi kikazi ayina abasosera dibadibisa mbagambye omukubi w'amatatu Galaxy sibayogalaza ojangu yakwata bwate yasooka oba luli gwanda bubiri lwaffe lubadde ki zisiga kiri mu lubiri waliwo there is something wrong ne mutuviire ku kabaka mwatuviiridde ku kabaka basajja mmwe kuba tugenda kubeesibako mpaka kabaka wanadda munno mulabira ng'anyiridde that wasn't kabaka we expected we ordered something different mwatuwadde kirala ate kuve mwateka omukuba photoshop nemweta kabaka nga oyabadde kabaka oliko mwasiga ebinzaali recent yabadde ne Kenyatta gomwatwaga nga mwerumuzi walinga mu kyotala yabadde yoyo go back to the pictures uyisocha kabaka mu Instagram oyisocha kabaka mu Instagram mbononya filute musana beno mwisacha mu Instagram tumagala sema mbere mbono mwanyirira mbutuka kasembo jo jali alikiri uyisocha kabaka w'abantu mu Instagram mbononyeze filute muteke mu bukedde ifulumye mbona alire Kenyatta was that the same kabaka utwale mu video today roke bedengo ezanga mudinde ko to mbalo cyusengo ye zikazi Baisa wana kabaka uyisocha bene mu Instagram uyisocha bene mu Instagram muise bene mu Instagram mudita basiru akasajja kabadde n'akasema biga wakabaka ngetemula bakasajja bikalira akaso abagana mnawudde mu amanje musobola kulaba bintu biri ebintu bye mulina okulaba ne mugamba ne mubya nayize mugamba wachi kabaka ayogera ati wachi kabaka ayogera olimi teruku akasajja kaline mundu akasajja kali yawo kam bakawadde odeka abasajja bakuma kabaka Museveni abasasula kalina ogwiso gulimu ebiweta gusiba bamukuba kuba nayo mayiga bagala kubira kabatunda obuganda kamuli mabega ayitaiza kwogera kituufu nti abasajja banteeka nnyala nenaffe tugenda kubagamba that was not the kabaka we expected to see kabaka ffe yayogeranga kuwundi munguka tugenda mu lubifi twabeeranga mu lubifi kabaka alina eddoboozi myaka tegirina yita
ne video kabaka zakakola buli omwaka azukire dobozi yayogera kabaka yabadde ayogera bwana kakati nundaba nkyaliwo nga musajja watumuladde muzibu bisajja bisibe bimukuba mpiso abo wenyini bagala kutunda Buganda kaya Museveni agambye mutimbo n'omwana yaya bamuteke waaso kabuzebuze ku bantu babiwaire omuliro mungi nnyo ebyo twabiganye olaba mwaka Local Giant n'abagambye akyabanja gwe mwakwatibwako wane gundi akyabanja byamukuba emiga kabina kazimbe kaliko kye bayita obuswa kazimba kaliko n'obuswa tebannamuwa ssente bala muyaleeta ddiru muyaga munnakube ofune ssente okole kwa Buganda kaliwo yagenza n'abamusuubiza abamusuubiza collaboration n'omwalika bonna bamubuusi ngene abadde aronya Kamubaka yazimba tegatanazimba katanaye n'akabina takyalina agenda muwose bala muyamusobera ddiru bamukuba akabina naye bagamba abavubuka bali mubuuzabuza bagamba byasi Bobi Wine nabirenga yisawo campaign ze bali mukwatibwe mumasi ekyo ne kiggwawo ne zireetera badde agambye mbazudde muwala we sister we ekyo ne bakikuba mu nnaku bbiri ekyo kyaguddewo ekyakabaka kyazenga balina kibikisa mu muwala we si kibikisa muntu bulanga bya famire chicha balance ekyo twakiganye tukiganye twagala kabaka ffe tuwemuzzeyo mulete kwe kabaka twagala nti mulete kirala tubalaba nanga techo omusajja okyusa erinnya kano kaliro kawulira abuzaabuza akalira akawulira nzota kwamba kwa msemi kunomulira guulira wakyusa otya erinnya the kabaka cannot breathe the man has been suffocating ayogera tassa temwagala ate mulyamu agasajja agakulukulu agali yagefati gagala nyo Buganda mweba mazimwe je mwefulati no mmanyi mwagala nyo Buganda okusinga ffe sabu mwemugenda kufa mugwa abasinga bwavu bakutudde kutunda amanyi fa bavuka fa batafanyiro kuyaga tuliwo olwa Buganda temugezako musajja goli musajja mukulu market akamanyi wefulati gosinga okwagala Buganda okusinga buli muvubuka wanagala nyo Buganda sabu byomu Buganda ajagala lute mutusinga kumanyi tewaliwo muntu noliringa gulwane kalo genda mugulano nya kuberi muyingize gulufe Buganda twajiyingira twazalibwa mu Buganda temuda mukutuma nyero mama nyege jagala mu Buganda gogena okusomesa nyo kwagala mu Buganda bajwa amachitiwa nyo kamazi abasajja abakulu abakulu kutuke biwona tabira ku Facebook abatisajja abavubuka abazwete mu tembi wa Buganda wandi moje muberanga katikira ababuza abazafetu twagala kabaka fusi kabaka afu yatukuzi kabaka yakwaso omusajja damula era kabaka asiba gulawo omwaka nakola wate kisunzo sibwa ati mwayogera bako nsabira mutaka mu Instagram mwazo mutakamisa kwa bamuza mu Snapchat bamuza mu Instagram mu Snapchat bamuza mu TikTok dene bamuza mu reality kabaka tomuteka mu social media mbononya filute musande kabaka ina skin complexion je twaito amanyira ibadde nsamu samu yusiyo kabaka mumukubye gundi mumbadde mumuteka ku gundi mumubyosa jole jasi mubuzabuza abantu we want our kabaka katina ate munataka kweta ongezege sujana kwa kutaka kudimani kabaka umutuvu ngebe kudimani there is something wrong because you know wali wakajina kakola ku TV nakala kali mu interviewinga simanyi gundi kageza ko kutula bisambo wali wana abana toina cyo izakola gokola ka TV kale cyo fune emitwalo musanvu okiza ko tukubanze ne rumbi mbogenda gende wakati kirobo mulopa ndo kalizo ndo pe wakati kirobo gende mulopa ndo bavuka mbesimu yefuse si toina cyo izakola gwe yanga ze nkubulira oja kufika kakali yako feba bamulira muwonge bali wa abamanyi babale Francis bafate balina kye balina toina za tukuba tumalawo gwe mulope wakati kiro musimanyi wakati kiro kuli kira college mbesimu yefuse simu gwe kaji ulira kajira toina toyinza kukola jojo chikubulira gwe yangu nja kufira kalimu ko ofune emitwalo musanvu oberengo ubuzima buzubinga mizo zimbononya zi interview awo jo kufira ja kufoli moto chicho genda kula sana kujoja takoze ongena musinga chi toina toyinza kukola odrope katikiro tosobola ko ddala tujja kubuza abantu babere tukunga abantu babuze kabaka toina toyinza tukola jojo chikubuli tosobola bera ku mitwalo jo musanvu bera awo toina cyo imboturope wakati kiro mbuzi wala bavubuka esimu efuse esimu toina cyo yinza kukola kidi cyo chikuya tosobolera ko ddala gwo butimba kakana kufuna obwa bukanzo ziwe bitimba betuwagala basajja bali muri abali fake mu Buganda Kingdom mwaga kubuzabuza baganda bange wa kubuzabuza bana Uganda wan tokulopera olupire katikira tukole ki yali gwawe mmere gwe olupire katikira tukole yali gwawe mmere tukulopera awo gwe mmere atalina kyakulya ffe tuli already tuli seti tukyagamba abavuka balina okumanya okulopera batudde mu ntebe bagangayidde kusereza ffezo siba tuwaka kutafali lyaffe mwabadde obusuti bonna obutawera katikira okulopera toyina ndogoyinza kulopera toyina gwalopeddemu oba tulopa ndo wabbere twali badde tuko ate nebbere nakimanyi tuli kusaidia ensonga kina sola kwatulera agamba mbadde mbawulira oludeko radio ng'esiibe gamba kabaka mufu era sola kabaka gamba nti nawulira lumbuye era sola kukyato naye kabaka era abanyi
tumubanja because oyizo kuchawa abazukulu bo abadimandinga yo social welfare oyizo kuchawa abazukulu bo abadimandinga obula balabo health status ndufu obe tukiridde fego yesi mukabaka fe kuberanga atende kyokka twali tukubya ko tuda tumujiza mukabaka amaso twagala kabaka wafe na ye omuntu yenna ayimira mu kubo lyaffe okubanira tunoonya kabaka waffe tujja mukulashi tulina kuwinza kutulupira tebuli walubeka video solo mufula ekitagasa nolaba nti wasanze gasiya setombulire ebyo pozi era mulya bigamba lumbuye ebyo pozi mulo balumbi nzinga zibandoope wani tukulopera lobolooperani musiba tukulopera lopera aba banoonya emitwalo muleze bakyandoope zibandoope wani nakufuga mutwa musabe ebitabo nabitu gugenda kundoopa wani odoba kido ojja kufa olyo ojja kufa mulyawo ku mitwalo 8 kiyaga kimba bagamba tekati buli kyemwambala mukizaayo walikazizo kumwa abavubuka twalo 7 kati zoyiza kungamba ki mbotulope wakati kira tukole ki tukola mu lubiri ekyo kifo yobalonda mulonde fe batulonda oyo balonda mulonde yabagatana bujjako ddamula kuba bijja ebigeze maaso nga bisobye tebandi baddenga omusajja oba katikkiro n'asanze abakubi amatatu mu lubiri nti be baagala bawola baffe manya bambejja baffe Gereto nyanga akuba kano kalengedde wano oli wano tolya nataka wachikobo nogira nga bana temuli mu pesa no mbogo twalo mu beja agenda jagulo Buganda bonna butwali ngena bulgola bwo talina bakagenda baguli amba bagulide mukalo abo sajja abanubbi ababbi. This is not the tribalism. This is talking about a bit of every kwesanga Bugundi ya kingdom ya omubeja watu walina omuntu anusa mafuta. That is a fact. But we can still recover our kingdom. Singa tujjamu empulungu sengezo. Bamulika bali webyo tebyalingawo. Temugeza ko tetumanyira nnyo. Bamulika bali waliwo omwana yali ayinza okugenda ku Buganda nazanyira ku baana ba Kabaka. Byaliwo ebyo mwagala tumanyira. Asanga yakwala agenda mu kagundi yakwata kwa gundi ba. Walala kwa mubeja ku TikTok ku mirembe gwa mulika. Abambala lanjalia ngata kulia fatuna ekisaka tekigamba nti omwana ina kwambala boarding because mubeja ina kubera example noyinza kugamba muna ina kubera mu swimming pool at time. Tebiriyo mu Buganda ebyo. Omwana omuganda basomesa ne mu kisaka te omwana omuganda ina kubera bwati. So temujja mudda mutumanyira. Nuyambala lanjalia ne mu mimi na bibule nkolimo mu mwana so yimba ateka engende batako mugamba sibanyi mbo bukade ne lukuba ne mwana ka new vision mbusimanyi mbudisi so simanyi bo mubeja simanyi Sara versus simanyi Kadibi. Nemugeza omubeja fe ku Kadibi bela muwala bisiba bikuna mu state so mu every state mu America nemushalinga simanyi Sara versus Kadibi. Our princess mugeza ku Kadibi SMBC zikola zingiza millions of money ziwe mudde nokwemula ebe mwagala ebyo kubera kamumanyira temudda mu kutumanyite tujja ku we shall say these things paka munanyige. Kuwanja kubuza mama affe najinda gwensinga okwagala nnyo mama nkwagala nnyo ekisabo ekitiba mama Buganda buwangaale. Tuyina ekisaka ate naye omwana yabeera example. Where are these things? Nange bagenda kungamba mukati penga manyi buya bijja kungamba penga waligeze mu inbox mama nze nkusangewa. Manya bibuya. Bwegera songa ateze na bacha. Okwe Bobi Wine yabeera nga asiba azina chawa akasajja gabayita katikio. Okwe wagende wa Bobi Wine nakuchaza n'okutukwata wali mu game etuuza lukunta nawe yazimba flat kutaka ile batwa. Yakuchaza no yambala obukoti wone basonde seta ne babera ku One Love Beach. Nakuba omulanga batu waleta kalengo ku. You what? Chali walukuntana nazimba flat. Ne kuchawa musajja gu. Leye songa chinkola bye kwa ngamba nti mulonde Bobi Wine abone boza mbuno ochaganya Buganda Bobi Wine agenda fuga Buganda yoka. You betrayed him, you yourself, not in Buganda, you yourself. Kabaka endini yagamba agenda mu ghetto. Kabaka has always been a fan of Bobi Wine from day one, even before Bobi Wine went into politics. Awa bila buli Kabaka yogwe manyi yagamba no gamba ka video yagamba Bobi Wine yakujja ko keyo mu ghetto onchaze. Ati manyi Bobi Wine kuvanda mufuzi de Kabaka ayino gusikumanyi bakulonda bulonza all this cockroaches abakutambya kabakudukiza emirimu. Sagala zikumbulya bibozi bye. Kabaka has always been a fan of Bobi Wine from day one to his achievement. Nemwe abamukolera emirimu gye mwe bacha.
mwe bachamu example mtu wadde nchamu mangani mbeja live watching but you should know our status what is at stake nga mbeja zemo ziranjali ya deri mpita najigula mu Argentina okolawa mpita wasente wazijja wacho ogule mpita mu Argentina yakakusibidda ogoyagala juana ikana genda mu video obere example mu kisakati gun tato omochesa tochesa tata omochesa ate omochesa tata fe no boto omochesa oli ekitaffe mu nsigo kisinga okuwekiwa tumuyisa mu maaso tumwogera nako kabaka ayogerwako ogana banjo kyoluyira ne musule ninveyo abasajja bakabako bamanyi bayinza okuyo kyayo kyanakabere kokavaayo omukka ng'olusalo bwe bamwogerako yo kanze gwentya yebeni nezo mbuli abana balatayira academic papers yasoma wanga yakubako badda n'obunyonyi nabo kuba amasasi nobadde munawo ndope wakati kilo ndopo wakati kila dokoleji mbolope simu go manyi wacho ina simu tulope wakati kilo kuchia kulichi taba go tulopira si mtaja kwa nduze bakula ataise kubera bukedde nawe n'okuba bukedde nali manyi oyagala nnyo kabaka nengete ebintu byokola bya kisiru nnyo papa lwa bukedde osika abushenga bukedde sika abushenga kamunya kabushenga namusajja bakola ebintu muganyo biraba Oluganda bwana bamwanika omumbejja kankusibidda bamwanika mu bustanti bwabwe basanya wala tuwabo chi politics na the same time babumalawo wabi wawanika bali babisoma tebiva ku internet babumalawo of course when kituufu kabaka wabadde omulwadde tiri muntu abadde alina mula kati bamaze kumakinga sure asobola okwogera mu bantu but the kabaka is not okay ne mufaako otya okugamba abannayuganda oba abaganda abaagala obuganda abaagala obuva gye basiibuka nti no kabaka wamembeera okulwala kubeerawo ne just because okulwala kubadde just nga kuli fabricated kwa mwemu mwakuleta kuli manufactured by the man himself abanyambi mwamukuba Dyson ng'olina okukuba enkuyege. You cannot Dysonize our king. Elusiuka. Mamu kuba Dyson. Munsi mujitudde abasiyonna. Bambi musajja abadde mu ntebe. Ayogera video nakwata video mbagizoominga mwene wamugaziya wamuzoominga mwana. Abasajja bayingira mu Kingdom mwakozesa omusajja omu gwe mwasenza Kingdom bajingira ne bajimalawo rubibe asibwa bagamba omusajja yayingira Kingdom n'agisensera yonna iswi wala ka video akalala akaliko Katikkiro omulala bamuyita Muliika anasebe yakola n'agamba nti Obuganda buwambi kankanoonya no ku YouTube mama singa nkafuna dai Muliika agamba Obuganda nakyo kyogera n'akomaawo nekoza yadde ategeeza nti Obuganda buwambi. Do you know these things I never saw in Kabaka bakimanyi? Do you know what's happening there? Bamanyi. Alright, my dupes. Wala ku invitinga ku bantu kati. Batubulye ku kyebaloza Kabaka kati ku invitinga ku bantu. Batuwe ku tteeke lyabwe nsonga ya Kabaka. Agala okumuyita ng'ojanga nkuyita nga tuteesa ku nsonga zino. Wenda ku ntongooli. Nziguddewo ka invitation gundi keeko. They Dysonize our king. Why Dysonize him? Too much Dyson. Go back over this one. When you go back, Peter,
Kandeka wane namba jemba mukubako. Kwa video egenda batawanya ku WhatsApp. Kabandike wane namba jemba mukubako. Njipininge. Tutesem Radio Sapienza alo. En programa de CBS because ebitia bawante. Kandika ke namba no jemba mukubake yali. Namba zange zichuka abanyampi mbamanyi. So zedda teziriko. Buli mwezi ekyuka. Bawuliriza betwogeranga. Enamba yeyo. Kamte ku mwami Lumbuye. Lumbuye kuya ku namba yange eri. Anga Lumbuye. Bangambe kubira Lumbuye. Lumbuye de man musajja w'abantu. Lumbuye namba yange gyoba okubako eri ogimanyi muzeeyi. Anga Lumbuye. Lumbuye kwa bakube ku simu yaffe ku WhatsApp kwe tubatuwogerera. Lumbuye Federico. Amunonyemu wano batakola. Ataka sinda ryo ndakafunya akalumbuye kaina okwogerera ku kanu bulijja yogera tebiwulira. Batulope wakabako tulope kabagwa kagunda tukole cyo katiki. Mali bisera byombonago. Katiki yokulopera. Nasiye Lumbuye. Afi batulope tulope bishi. Nimbesumi waterike. Mami to ba mafialism. Lumbuye kwa kusimu da sikulaba. Ngambe Lumbuye yangu ku simu yange eri. Esimu gye nkuba ko teriko muliro kirabika. Ajja kuba. Fanu watayisirwa. Kale mugamba akubajja, mane tusengoye zino. Lumbuye yajja. Lumbuye Federico. Tuza kungoye. Uno Lumbuye kuno. Bala tuza kungoye. Ajafunika ono. Live zitandika ngode tinatandika. Wa so. Madama yi. Sabo. Ejeja. Ndi Museveni akukuttemu akututte. Abadde batidde.
Simu na Uganda, atali munaganda tankubira simu jajja. Kaakati ssebo abasajja bano wagenda n'obeerako ku ensonga z'obagamba naye Kabaka yavuddeyo nga tali mu mbeera nnungi nnyo lumbeeze nembeera nagigobye nkedde okunnyombesa embeera nagigobye Kabaka gyava embeera si nnungi balina kye babikka. Ekisookera ddala njala kulamusa ku bannayuganda bonna abalaba Penge mu nsi yonna. Naawe kenyini njala okubaza omulimu gw'okola eri struggle n'eri eggwanga lyaffe. Amiina taata. Abala essaazi ne bali mu loogi ffe tulwanirira ggwanga. Nkitegeera. Bye twogera tebalina bisa ku leediyo ba TV mu Uganda tekisoboka, it is impossible. Kubanga Museveni media yona yagigula ba editor bonna n'abagula n'abantu n'abagulirako. Kati bolanga nakabizaako ebitanga simeke bayita kakeiza akabadde mu kuintervinga ono Muloddokayi Mayiga. Ayambadde kanzu ataddemu wansi kapeeso bakati okuva ddi mu Buganda nga twambaleko kanzu tuzambalyako mu kapeeso. Agenda alope jjajja kuba naye talina bijja. Oyo yali mulonzi wa scrap mu Kampala n'afuna chance n'ajja ku TV. Yasomera Udda Broadcasting. Omuntu okumulinga nga paasi zino zibakola mu Kisenyi naye amanyira abantu bw'ajja agenda wabire jjajjaawe. Agenda alope jjajja ffe tetulina budde bwe naawe. Tuli ku mboozi zigasaggwa nga ate oleeta bana abalonanga scrap. Muganda ngo omusajja yeefula nti omuliro gutagulya naye wasanga otaka kampeni y'empapula yakyusiza n'erinnya. Akati oyo Muloddokayi wasaanya ye anoonye ebyokukola kuba gw'omulimu tale bamugoba mu 2016. Museveni n'amuteekako lwampaka kyovula nti bacunya Kabaka from A to Z. Okitegeera naye ng'ayagala okutegeera kye bayita Omuganda. Omuganda ye muntu omuzibu ennyo mu nsi yonna, asirika alinga nga musota bwe kutankuuka guba kutankuuse. Bakole bakolere singa Kabaka waffe akisa omukono bajja kutegeera kye bayita Omuganda. Okitegeera Kabaka mulwadde nga bw'okyulira mulwadde era muwulira bwe yadde omulwadde. Era ne bwe tekibangawo bukyanga lubanga lwa mmindi Kabaka okuva ku mukolo n'alekawo abantu n'agenda nga nena Bagereka amuleseewo okujja nga batebadde tebalaba. Wamma kyogereko ekyo yamuleseewo. Talekangawo omukolo ku bantu. Takolanko speech etawezanga ddakiika wadde 10. Yakoze speech yadde ya ddakiika ndowooza 2 n'ekitundu. Tekibangawo. Owulira? Oyo omusajja n'akwata omuntu Katikkiro omulaba otukira okukola photo edit. Okitegeera kubanga obuzaabuze eggwanga n'ogamba oyo tulina omukulembeze. Okitegeera? Sente z'ettaffaali zonna ze baasonda zonna baazigulamu amaduuka mu Kampala ntake managing director n'okiyimba film man. Ate nisinza okunyiza mwana rasta omusajja oyo bulijjo Kabaka ayogera atuwa speech nga ku nkuuka atwala obudde n'atubuuza akayogera ddala ebintu ebiwanvu yegodde eddakiika ntono nnyo kapapula n'amaliza n'abyaso. Nkugambye njagala bannayuganda bonna gasaawudde batandike okwetegereza ensonga ezigenda mu maaso mu Uganda. Waliwo ekikyamu ekiri mu Uganda naddala mu Buganda. Olaba Kabaka waba atambula bambo we bamusooka mu mabega naye olaba amagye ge gamujje. Lwaki magye? Kabaka takuumibwa magye. Akuumibwa bambowa. Naye abambowa basigadde nga bayimiridde Kabaka ne bamutwala. Kiba kitegeeza ali under house arrest lwakuba nti bamulese justice nga bonoleeta omuntu omuteeka ebwala wita omusana. Basomese bino gwa binsinga eby'Obuganda bino sibimanyi. Basomese. Okitegeera? Bwe tuba nga tuli mu COVID-19 nga ne restitution ways tibakkiriza bantu kuŋŋaana. Lwaki bamukkiriza kubanga tubadde tudimandinga Kabaka ajje mu public bamuforcinga okujja. Yes sir. Kubanga ye mulwadde. Bwe tudda ku kya media ya Uganda ne Mayiga engeri gye bamusasulamu okukozesa media okuba nti yeefuula kyatali. Tosobola kudda ku the same time nga bw'onyonyodde abantu. Omumbejja ku myaka 19 n'ajja yenda petamba bamubuukinze. Since when kyali kibaddewo mu ggwanga ki? Tekibeerawo. Yabadde diversion ne bagikoze kennyini okubika embeera ya Kabaka. Era bwe kyabadde kituufu bwe kiti. Kubika embeera ya Kabaka ne muwala we n'agiggala n'ekyo ekifaananyi yadde akyetegekedde ng'alaga empeta. Kati essaawa zino ye Mayiga alooza ffe tuli basiru nnyo.
Yadiro oli omumbejja omukulu owa Ssaabasajja Kabaka n'ayagala amufumbiza ono omuvubuka simanyi ono Onyango omumbega wa gavumenti. N'Onyango Okitegeera? nakweza abadde azingazunga n'essala yava mu bbaala nga byane bassala abo. Anti mukozi state agent mbega gwe bali basobola okuyisamu evvana liwa Kabaka obutwa. Okitegeera? Oyo netumukuba n'afa. Era byonna bino ebintu birimu mayiga birimu ne kirumiro oyo mufere mu kirumiro mufere mu Kampala za musajja mugagga. Kubanga yakola arranged marriage za state operative bonna ne target za Museveni. Era ekifaananyi kyasembayo kujja nga bulindako ekifaananyi kyasembayo era Onyango twali tumugobye ng'akomyewo Kirumira n'amukomyawo nga bapulaninga okuddamu okukwatisa omuwala oyo. Kirumira kye yakola okuswaza Obuganda kwe kuddira omumbejja n'adda mu ddiro ne boyfriend we n'agira mwanda we yakani imagine omusajja omukulu ekyo Omuganda. N'okyaza omumbejja mu maka ago n'ogira mwanda we ey'omunda. N'otutula mu ddiro n'ogaziya amagulu gakulinga ng'emitego gy'enkwale olubuto olukulinga entumu ya kasasiro muswaza Obuganda. Jukira Kirumira yateekateeka embaga. Luka Kirumira ye yateekateeka oyo omuwala gundi gwe yawasa ono mulangira w'ettoolo eyita omulangira wa Buganda on David Wasajja. Yabiteeka Kirumira oyo. Era yabiteeka state mafia. Ozani yategeka embaga ya Rema sente bazijja sente zava mu state. Era kwezo government ya mwezi wako mpaka yamuwangwa n'agikolera. Baso atwala mukazi kifuba. Bwe yamuwangula era ngero Kirumira yabirimu era Kirumira alimbya mu bejjooli. None yenyini oyinza okwesangira yali mu vaneri y'okumusindikiza bamuwase. Okitegeera? Bana basajja mission yabwe yakujjawo Mutanda batwale Obuganda kubanga mission yabwe yakutwala ttaka ly'e Makerere batwale Lubiri lw'Emmengo batwale n'amasiro g'e Kasubi. Kubanga y'ennyanja baagimala. Okitegeera? Era nga bw'obajjukiza no bagamba nti yamala Obwakabaka Bulango bw'olosuluka nakyo kyabadde ayagala okola kuba nti ffe tuli ku mikoto twogera tukanja osirika naye nga mission yabwe yakujja Obwakabaka bwa Buganda ompulira bulungi? Oyo boy sente zonna ze basonda okukola amasiro ogamala sente yazigulamu akeedi azimbyemu woteeri aguza amasomero e Kenya ayina ebizimbe mu America ne mu Bungereza mu sente zaffe ez'Abaganda. Ne Kabaka waawa asoma message nti n'abadde bambika muswadde ng'asoma bisome. Bana liri wano oyo boy oyo boy asala ekimeme yo yeyita Katikiro mpuliriza bulungi. Endekebwa emyaka 15 mabega nga zaakola obwambega ng'abega Buganda. Ompulira bulungi? Nga buli kyakola kyonna kimanyi namanyi kyagenda okuzzaako. Gw'otandikira okukwata abakozi bo mu bitongole eb'enjawulo batandika okukola voice note ezibika Kabaka mbu yafudde n'osasula media gavumenti Lumbuye ne Penge balumbu yabise Kabaka mbu yafudde ne mbagamba mulete video nayogera nti Kabaka yafudde. Ate nga fetukola video temulimu video twali tubiseemuka tetubikangako Kabaka naye tomubikangako. Omusajja Omuganda osobola okubika Kabaka. Fe video zetukola zonna gye ziri naye baateekawo kiri kye baalebulinga titubise Kabaka nga yafandinza akabonda ako. Yakafandinze. Twagamba abantu Kabaka taliimu bamufulumiza taliimu era ne tukiyimirako mpaka twakiprovinga. Era ne bamala okuswala bamuyisize ne bamuzza mu bitiibwa ng'ensi yonna eraba. Nalyoka asasula ono mufere Gashumba ono mufere wa Golodi atana na makamo Kampala mbu Obusimairo mbu yabika Kabaka ate oyo kyali aneegendeze kubanga ate bimukwatako bingi. Ani oyo Gashumba oyo mufere mu Kampala oyo aneegendereze kubanga nekyamukubisa kawala ke history engirina kaali kamubanja milioni 6 kaali kamutesasiriza n'azya milioni 6 n'agaana ozizikasasula n'akakuba emikko. Ng'omanyi lwaki awalana oyo musajja Sime Goldies Plan Simi lwaki amuwalana? Nedda ssebo. Ensi ejja kuwuniikirira nomugamba ngendeko mpola oyo Gashumba. Angendeko mpola kubanja mwabya ajja kula ne wanywa amazzi.
Mpulira byo Federico. Zafere bantu be akole sabole mu nyumba ye etali kubanga yago mbwa alina sente nga ne V8 gyavuga nayo ya state bagimuwa anyumya mbwa alina sente. Bantu kuba tutawanya no mu Kampala batawanyiza abaana b'abantu baloza balina sente nga tebalina sente. Mpulira byanko Federico tata mpulira bibyo. Tebaddamu kutumanyira wadde n'olunaku n'olumu. Oyo Kashumba asobola okubeera mu Europe n'amalamu omwezi. Sikiwa tata. Era buli muntu yenna ali e Kampala akeera ku makya n'ava mu muntu ali ebweru tebatusobola kubanga abamu tebasobola nakukola dde okumala omwezi tebasobola kusasula bbiro ziri e Kampala zibalema bafuuka ba Beggars Association. Yes sebo. Ne kati omuntu okera ku makya n'ovuga loole n'ogenda n'okola emirimu gyo n'ofuna ssente n'osasula mu bulamu bwo yali Kampala omulimu gwe balina kusasula kubuzaabuza ne mwana baboyo balooza tuli basiru nnyo ate oyo mayiga njamu okubanyukirya one time singa Kabaka tavaayo nga mulamu njamu okubanyukirya kubanga njirina negendereza mu history asoose mu Buganda ye Katikkiro asoose okuba nti alidde mu Kabaka olukwe. Ye Katikkiro eyaleetebwa looya omufere mu Kampala gwe bayita John Katende wa Ebonies okubanga bagenda fere Buganda n'obutwalako ettaka lyonna. Era Katende radio yagenda okufanga abavuwaza abawambye. Bonna oyo musajja Katende nga ye omuntu mafia jjukira nti yatta gundi yatta Jimmy Katumba ng'amaze omukozesa life contract. Tandawuli ati alimu nebino ebya Natalo Ligai yali azanya mu Ebonies gwe bakubira amasasi mutundu omujjukira oyo sandi bamuyitaane ogamba Diiki Katende era yamukubisa amasasi oyo kyali era yali mu lukulu okwagala okutta Kabaka n'okusanya obwa Buganda. Kubanga oyo boy kitaawe azaala John Katende yali musajja mubbi mu Bwakabaka during Sir Edward Mutesa's regime. Ne bamukwata ne bamutwala mu kooti ya Kiseko n'amusera omusango gw'obubbi ne gumusinga. Ne bamutwala ne bamusiba n'afiira eyo kati n'agamba nja kukola revenge ku Bakabaka bwa Buganda mpaka wali buli baddi. Kati ye revenge gy'akola essaawa zino naye alemeddwa okumanya nti kyayo yali mubbi. Kati gye mivuyo gye bakola. Kati ye Kasenakana akavuka ke yaleeta akasala emmeme bya mu Katikkiro waawo abeera mu Bimansulo. Reconnect tata reconnect. Achanoonya mulongo ti reconnect naye nga Reconnect. They want to die on our king. Aziremu bitege oboye. Ono yabasobola ebintu byakabaka sibisegeera bulungi yabimanyi bino. Hello. Owaye wadde okyatubulira ssebo. Katikkiro waawa mu Buganda Bakatikkiro bonna abadde tubamanyi kisezibadde beeyisa. Ng'omulimu ogusooka kulabira Bambejja n'Abalangira n'abaana b'engoma nga babakuuma tebakulamize kati gye bakola essaawa zino. Yes sebo. N'okuuma Kabaka we ebyo bimulemye okukola. Katikkiro waawa abeera mu Bimansulo, Katikkiro waawa abeera ng'akalakata abaana b'abandi mu woofiisi ze. Oyatuukira okufunisa olubuto Robina Mweruka ono wa Bukedde TV n'amufunisa olubuto n'alugyamu n'amugulira n'akamotoka gy'atumanyira mu bantu. Buno bonna obwana bwa ku BBS obukola mawulire bonna obuwala bonna baabukalakatira ddala mu woofiisi. Information tugirina. Wachano gwe Mweruka? Oyo Robina Mweruka. Yamukalakata n'amufunisa n'olubuto ne balugyamu n'amugulira n'akamotoka. Nabuno bonna obwana bukola ku BBS obula bonna bwesinisa ebinyombo bonna baabukalakatira ddala mu woofiisi oyo omusajja bukalakata. What? Bonna abayimbi bonna bomanyi nti babbeeyi mu Kampala bonna yabe bakaya bakakodda. Jesus Christ. Oyo boya ngende empola kuba alina obusungu okukola ekyali bintu bakulani okukola Buganda sijja kola Buganda ng'ogwanga tuli ku bantu abasiru kuba baagala kusalayo Buganda.
Bamulambo Katikkiro mukuba atambula kumbe omusajja alina mukayina plastic smile ngeyo omuzungu kumbe munda kayina kintu kirala nnyo. What? Essaawa zino kali mu mission ya kudikampeininga kudikampeininga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye bw'okabuuza background yo katambula ebigere bisatu babega kwogera tekasobola gyogera n'okagwira Kanyarwanda kali awatokuzaabuza. Hey. Akubulira jjajjawo omwekijja we kiri. Nze omutwe gwange bagutwala. Ogambye ki Federico omutwego? Mayiga atubulira jjajjawo mwe bamuzika ku kijja omutwe gwange bagutwale. Agamba nti yakulira mu family ya Sendika Ddiwa ekabonera Masaka. Ate Sendika Ddiwa Bambogo ate yeddira mutima. Okitegeera ate nga kitawe yali atanansi yali musajja mupaka Sente paka sokuva Tanzania mu Munyarwanda. Lwaki bakuzaabuza eggwanga? The same applies kono yoseru tabaisiro mutabali wa Karekezi abadde yeegaana amannya ge all along. What? Kati essaawa zino publicly Museveni abaddeko tokyasobola mwobera kuba takyaliwo ntulina mulala. Okitegeera tulina mulala. Naye abantu ne baddaawo n'owulira abasajja nze tosobola kuba nti Uganda efugiddwa aba refugee for 35 years nga babanditi baagirumba na mundu kubanga tebasobola mateeka. Bafuuka bamuliisa maanyi ba rapist. Watch no man. Chogamba obadde okimanyi, let me tell you this. Obadde okimanyi lwaki kafyu waali? Anti mpulira byo Federico ati ontangazaamu ka. Kafyu is mainly bamutaddewo kubba ggwanga at night na kuyingiza maali yaabwe nga tesasudde musolo. Wachanono. Ebyokulwanyisa ebigulibwa zi Central Republic, Sudan, Congo, Rwanda bingira mu Uganda ekiro nga tebikyekingidwa kubanga waliyo kafyu teri agenda bibuuza. Amafuta ga Uganda gafulumizibwa mu Uganda ng'emmotoka ziva e Bunyoro ne ziyingira Tanzania ne Kenya nga crude oil at night obudde bugenda okukya nga zimaze okurosinga kubanga kafyu waali. Emmotoka ezitasasula musolo nga za mafuta zijja nga zigamba ziva Kenya zireta amafuta zigatwala Congo ne bwe zituuka mu Kampala nga zigafulodinga nga basindika passport z'abavuzi ne details zonna bazitwala ku board nga bamanyi ennaku ze zigenda okumalayo nga bakoonamu nga bazza empapula nga bano abasajja babbi. Okitegeera? Ng'omanyi last week Museveni yasaba supplementary budget ya 3.5 trillion Ugandan shillings supplementary. Sente tezajja mu parliament bayita buterevu bawannakyobe Kachit n'akatwala wa Faith Muhakanizi another Munyarwanda ne bakatwala ewaatu Musima Mutebire n'abagamba muze yagala sente with immediate effect ne baziteeka mu billion van ne bazitwala mu State House. Ezo tebyazimanyi. Kati bantu betudiringa kyova babba bubbi. Kati ono boy yalinga gobatadde kadala kengege bamukalidde simanyi ono hamu simanyi okuba bano bali bakyali gubemba hambo alina sente. Ati 33 years mbo ina billions wazijja okolera ko mu lubuto lwa nnyoko. Naye ina mutata we yali akolera Museveni oyo yali omubbi oyo omusajja tata we mubbi tata ne emufere wa mu kikuubo naye ono sente zalina sente za muhoozi. Era ne sente yakande mu Diamond Trust sente za muhoozi sizize talina jazi jabadde asulwa bumasu butimba bwansi nti ensiri nnyingi nnyo kiki. Nene umusajja amayina kuwandiika linnya lyawandiika atya akatabo. Ngolooza lwaki yawandiika akatabo syllabus ne bagiteeka mu UNEB yasoose okuwandiika obutabo alina koosi gye yasoma mu profesa. Tamanyi kuwandiika linnya lye mbu yasomye akawandiisa akatabo yenna akoze ali ku stress kubanga emirimu sente zibadde zibuze kati yenna omuntu alina sente zofaana nga hamu. Ali awo amoola amaaso alinga kaamujje tategeerekeka. Ali awo era bimuso. Vane ku kaamujje yenna alinga akagege kakalidde ku mudaala buno bugege obukalirire. Ne bakujibisa bw'omugagga gye omugagga waawo yes. Omugagga waawo naawe bw'aba alina sente aleete empapula z'ekisaawe ky'e Nakivubo aleete empapula z'ekizimbe ekiri e Makerere ekya Hamu Tower atuleetere n'empapula za Range Rover zonna azikube ku mmeeza nga ziri mannya ga Hamu nga bicupuli.
alinga abasajja balabe bamukozesanga byonna basajja balaba zeteekeze zimba bonna baba Subiiri Bakarimu Hirigi bonna teeke yeemu eyo mu mugagga haamu gwe yajja wase namwe kuwandiika linnya li so namukubira nze mugagga ki buhaamu bali ku ssente zaffe bali mu studio ssente z'omuwomusoloze balimu zibatawaanyizaamu mubazimba ekisaawe ekisaawe kyonna ettaka eryo ttaka ekisaawe kye kiri ku lizi yaggwako dda ettaka lirina kuddibwa Obwakabaka bwa Buganda naye bakitwala bakiwamba buwambi ne bakitwala mpulira bibyo lungi paka yadi bajijja okukifuba nga bagyokya from Monday up to Friday nga ne state council ekimanyi nga abayaaya abakyokya Nsereko yabasasula Muhammad Nsereko ono yennyini gw'ogamba oyo Nsereko oyo Kagege Nyereko Muhammad n'omusajja oyo baatwagaza akirumbi omusajja oyo akoze ebikolobero ya dabbi kati naali mu sso ssaawa zino bagenda mumukwata kubanga bamubanja era bwe yafera obuwumbi 3.5 bwe yapunguza ettaka ly'ekiyaalo owa oyo omukyala nanyina kumati omusomaali gwe yaguza ettaka eryo Kampala tukufuga bafere president mufere family yonna bafere parliament ejjudde bafere gavumenti ejjudde bafere Emmengo ejjudde bafere n'abantu betukolagana abasinga obungi bafere mwana gwe ono information kati balidde omanyi Museveni musajja muyaayo nnyo kati yaddidde Wayiso ono n'amuwummuza n'aleeta abakulira iso babiri abalala nyekambuuze waki bawudi head of department mu Lugwala guli bamuwummuza waki bamuwummuza balina bene bazanya balina bakweka nejjukira namuoni nga bagenda mutta bagenda kuttaani oyo ennyini oyo wabadde wa Isoka kubanga ne bajja mujjawo omeka kalina so nnyingi ezirabisa Museveni zazanye ayokyasezza nnyo mukama we baava ku mirimu baatandika kubba bubbi balimu n'omuyimbi gwakagana naye oba omuyimbi omumanyi oyo aha kati baleese Isobboso omulala musajja mu Lugwala kyokka ne baleeterako omusajja omulala omukiga amanya njagga bawedda bwe nabanze kulayita naye ng'ono gwe baleese namba 2 yawa orders ate ng'omukiga ye mukulu ate ono baŋŋambye gwe baleese nga second in command yasoma bintu bya miti simanyi ntobazi biki odira otya omuntu yasoma ebintu bya environment n'omuokulira head of security ate nga security zaka bamugamba environment alina kubeera bino bintu byatubulira oba obutiko obubala alina kubeera munnema n'atubulira obutiko obubala oba bumeruse kuba toyinza kutuuzamu kati ate gw'oleese mu Iso abanesajja bagenda baleese obuzibu abaana abasoma criminal intelligence and an investigation balina mirimu tebabawa mirimu bagenda Dubai kati kwera kati oleese yasoma ebitoogo n'emiti n'entobazi yabakulira Iso agenda kubega ki bagenda Dubai mirimu okitegere oleese minister of defense minister of security alina eriiso limu teri muntu alidde sebodi akulira security mu nsi yonna taliyo naye kambuza omusajja w'eriiso erimu akubulira naye munamu akawanyike ndawudde lumbuye nkookinga mbu oyo omusajja alina gwe yakuba essasi ebyokuba essasi bive kubatta omujamani ye kennyini era omujamani yamukwasizza gy'ali gyonna baamukwata ali mabuusu mpulira ate state yali ekisirikiri ngera arakifubira next year kati baamulya naye omusajja ow'eriiso erimu ate eggwanga lyaffe analitereeza atya imagine a disabled man okubanga yakulira security ya Uganda tasobola kulaba wadde mu range ya kilometers ya meters 3 bagamba nti alimba eriiso eryo tebaava mubuvi mu lutalo nti yali alingiza Besigye ng'azina mu tenti ne bamufumita ekisonga eyo teeka eyinza okuba nga ntuufu n'etteeka ejjenna mu lutalo bamuyitanga afande wa muzigo naye bwe yalingiza Besigye lumu ng'akuba ensigo nga bamanyi muyeekera yalingiza Besigye eyo teeka eyinza okuba gyereneze gye mmanyi entuufu yalingiza Besigye ng'amenya essasi siri yamukuba mu mwanyi gwe gwajjamu eriiso badduka n'atomera omumwanyi bamufumita ekitimbu no ng'ali mu lusaalo alingiza nga Besigye akuba ensigo abasajja beekola obusolosolo awo abasajja beekola obusolosolo kati olingiza Besigye ng'akuba ensigo omusajja wange bajja sebo amaaso amanene bwagenda olingiza sebo ng'omusajja ali kuli alingiza sebo alemeddeku nakwata ekiki n'amugamba gwe toningiza
tudde ku nsonga y'emmenga bo tubaleke kubanga bo baawedde dda. Mpulira bibyo ssebo. Kati ngenda kusaba buli Muganda yenna amanyi nti oli Muganda oba owagira gavumenti ya Museveni oba owagira Robert Kyagulanyi Ssentamu yessawa tusabe Kabaka waffe oli gino bamutuwe. Yes ssebo. Era agenda afuna obujjanjabe kubanga bagambye wano abantu ti awo kubawo nnyo Kabaka kubawo nnyaawo. Twagala Kabaka waffe nga mulamu agenda afuna obujjanjabe tetwagala majje kumukuma kuba takyasobola kwetaaya. Nsonga nkulu nnyo eyo. Mayiga yesijja bbeera bye bamukuba mu 2016 Museveni yamulemezaako takyali Katikkiro wa Buganda. Era Mayigo w'emyaka 5 emabega nga yakafuna obwa Katikkiro wasanga Mayiga ono ali wano essaazi bwekuba ne betta. Mayiga gwe bakwasa Ddamula nga naffe tukyali ku lubiri tukyakuba engumi tulumulwanira bw'asanga ono Mayiga ow'ekimeme yamukuba n'amutta. Mpulira byo ssebo. Okitegeera? Oyo kyali akola ebikolobero bingi akoze ebikolo bingi n'akabinja kaakabayaaye naye nze ajja kumpuliramu omuseera kubanga twagala Obuganda nga buzzeewo twetaaga amataka gaffe gonna gaatunze agazzeewo ne Kabaka alina okufuna eddembe lye kubanga bamugoba dda tateekeddwa kusaavinga mu muntu yena mu Buganda era buli agula ettaka ng'oligula anda Mayiga ne Kiwalabe Male wagula mpewo. Nene Kiwalabe Male akubye ssente bannaye mubbi muzibu. Oyo Falamu yaaye mubbi yabbanga abantu ebisaidize y'entebe musajja mubbi oyo. Bonna bamafiya batutta ate si balogo balwadde munnange. Bannange musajja babbi abo basiba kubasa mu Baganda naye ndowooza nga mmaliriza nkuleka abantu babuulire emboozi ezitako njala kusaba buli Muganda yenna gy'ali we demand our Kabaka. Awo kubawo nnyongere wangamba kwa academic papers nkubewo nange awo ssebo nkwegayirira. Twetaaga Kabaka waffe nga mulamu eby'okumukuuma tubikooye Kabaka alina okwetayiza mu Buganda. Teri basajja baserwa ajja okota kujja kuwa Kabaka bubwe nkuwa amateeka mu Buganda obwo ekyo tukikooye. Bamuwandiikidde ekipapula awo n'asoma awo ate abamboole babagamba basigale ne bamutwala ku Gun Point ne bamulinnyisa emmotoka ne bamuzeewo mu warehouse. Ekyo tetukyagala akakasajja katambula kakola di campaigning nga Kyagulanyi mu buli every sector. Tekagala Bobi Wine. Era n'oyo boy adayambadde canvas ku suuti yakabuzza mbw ate lyenjaga omusajja omukulu bakubuuza batya enjaga Katikkiro bakubuuza enjaga. Ekibuuzo bakibuuza nga balumba Bobi Wine the direct oba wali badde oteekwa litegedde. Balitegedde enjaga biki? Kati n'obuuza Katikkiro omusajja omukulu ku myaka gyo nga 5 bakubuuza batya ekibuuzo n'ogamba abanakubuuza musime ekyenjaga okyogerako ki kubanga tukimanyi mukikozesa ng'etteka okuba Kyagulanyi Ssentamu n'ogamba tamudi campaigninga. Amudi campaigninga. Of all Katikkiro abafuze Buganda teri muntu yali agenze ku program gye bayita Anikati Kalakata. Nkitegeera muganda wange. Kubanga ebeerako ba useless idiot bokka na full useless idiot sina hopeless idiot babeerako ne Katikkiro bakutambuza n'ogenda n'obeerako Anikati Kalakata. Olaba Betty Namboze twakola loosi gya olaba Betty Namboze yagizoleya. Betty Namboze yazoleya twakola loosi bekuba kusuubula twasuubula gundi bisuku by'amagi. Olaba Namboze nga batasobola genda kutumanyi ku sakata. Naye omusajja ne bakuleeta omusajja mu Katikkiro wa Buganda ogenze ku Anikati Kalakata takyalina guleeti. Musajja alimba nnyo oyo. Waddira otandika okuwa media sere bagenda Bugundi yabise Kabaka oba otegera lunaku ki? Ate nga ne beewa ssente okubikola bali mu department ezimu eza Buganda. Akasajja akakyogera kali mu Buganda Land Board nono muwale yayogera mu Kabaka afudde ali mu gundi ali mu financial sector ya Kabaka mwali bakola voice note says ali no mwali jikola girlfriend we badda obatumanyira mbu sime babuloga waliwo TV esobola okwogera byetwogera kia tebalina kale jjaja bannayuganda mbasibudde bwe bale kulaba bapengera kwagala Buganda. Naye kati Katikkiro mugambe kyabadde ansaba ennamba ennaku ezo nga bwe nakugamba. Katikkiro mugambe nze nsobola okwekolerera ekyandeeta Bulaaya kwekolera kulabira famire yange. Kyenjagala kintu kimu Kabaka wange ali bulungi nga n'Obuganda ettaka lyonna likomyewo. Kale sebo mzee. Owulidde ssebo? Yes sebo. Mugamba anoonye banne basala ebimemeya ze sisala bimemeya.
nze ndi wakapaata Sebo mzee tuyanza nnyo sebo. owulira ate sinoonya wakunziika nsobola otambula ebigere 8 emabega nga njogera obuvo bwange n'obuddo sobola kuliringana muntu asobola kutambula bigere wadde ekimu emabega Tuyanza nnyo tata. okitegeera Yes sebo tata. nze ku nsi saakimako ssente nakimako okyusa mirembe ku nsi nakutegeeza bantu Bali kusomako nti waliyo kemikaali. waliyo chemical ali waliyo lusufa penge okitegeera ate okusoma Sibya sente. makuta kuyamba muntu tekuyamba community Yes sebo. yakubulya bukyanga afuuka lwe yakaweza emisango emeka Anze uli yasabe namba era negwa musajja muno wandi kusimu ankubira ngwa namba nekubulira. enamba yange sitalina kyajagaza kubanga sina bizinensi naye Naye wamukola bwebwe ne byagamba sale agamba bajja batese Bobby n'agaana okugendayo. sina kyenteesa naye muteesa ku kintu sisuula binyeebwa sisuula bijanjaalo siri mukulembeze Yambuza muganda we gwoka n'emirimu nsaba namba era bana kubutu yalenga musajja ndi bubi. nze nkulembera famire yange si mukulembeze akubire bakulembeze banne Musajja. owulira Kasaka kikiro bino ojja kugira banaye katikiro nvaako toddamu kujja ku inbox yange. Yulo lumbu esisuula ttaka siri mukulembeze siri ki siri mu bina byabufuzi ate enamba teriko ku Facebook. enamba yange nagiteeka eri public buli muntu asobola ogikuba buli muntu asobola ogyogererako era buli bantu mbaddamu message zibaagala Yaze namugamba munda esimu yalumbe kwe kukitimba. Era zaje nakudumiikiriza bakkonera ko sima bakona ko naye katikiro manyuko oli olabo zende kamu naye ezja mu bintu byebyo zindagala kabaka wange. ffe twagala kabaka period nakuzza ttaka lya Buganda n'Abaganda kubanga beeyagalira mu Buganda owulira Nesebo. baninde ku saabiri zennyini nzija ne ku Sande nzija mbimulye Bulange ngenda mukalakata ajja kakasi Bannaye mulidde mwe navugenda walumbuye ku ssaawa 2 mubeere eyo teosubwa era gamba munno nti agenda Sowoto legenda babida bacha mweruka verses bikoze byenda mugenda biwulira ate wali aba mukambwe nnyewe so mugende eyo mu bujjuvu muyoje toyanza nyose mukulu lumbe toyanze kale jajja aya bandike wane namba y'essimu agala okuteesa nenge tubajukiza mwino okulonda Kyagulanyi ate nze namugamba kubira lumbi envaako nzerika mu stories ezo tombinteekamu kwese ebyo naye sogenda ku bintu byabakabaka nzinga lumbi yabikuba yabikuba nze sogera ku bintu bya Buganda nga sibimanyi ngira lumbi yabisiiba ne mugamba nzisiina ngeje nyingiza bulumbu yalina ka page ke kakolera nage na ka page ka nzisinza gamba oli nti kola bu sikwata abantu bakulu mukama oli nze namugamba genda yo munoonye sina namba ya lumbi namugamba genda yo ku page ojja munoonye era kwali alaba sikwata abantu bakulu mukama Anyaji kuba. Waliwaji kuba. Waliwaji kubyo omulala wano kamala omuyisa amagala kuteesa. Nino mukuoza. Mutese bannange namba esimu kanyiwandike ku live yange. Ebede sinnagiwandiika. Namba esimu. Anyon. Mkulu Penge. Sebo. Tira kupenge. Ogamba otya sebo. Yebale ko sebo. Penge. Webale kuweereza sebo Penge. Kale sebo. Naye webale ku. Webale kutambuza struggle rasta. Kale sebo naye webale sebo. Nze ndi wano ndi Dubai we nkifa bakulya rasta. Kasima walla kasto wangu la gwe mulamwa. So agambye kanfuneko wano tusooke tukikwasaganye. Data webale kunsabulira oyo omulasta wa ghetto sebo. Aliwa. Oyo bebe cool webale munsabulira. Si wa ghetto naawe yazole ya ghetto.
Oyo Dangala kamuja mugambe tatusobola akasajja kamuleka Nenga sikuwulira bulungi. Umala akube essimu. Umala akube essimu. Umali mu vacation. Bane kasoke mberekereze mu katambuze naye nga tubajjukiza nti Bobi Wine gwe mulama mbere walumbuye tonight. Yeah. So mubere kwe walumbuye lero olumbuye ina show ina program kusawa agambe biri. Agambe biri. Agambe sawa biri. Tugende tuulize ku stories ze mwana. Kowe tuli namwe baje bajja kutulopa. Sha. Batulopa. Nasuze nno ku kyeyo je naye tutte ebigoye byange okubyoza. Kati sawa nve mu nyumba y'omukazi. Anda zange enzozezza kuba yazinyambula. Kati olonsibula ngenda mukazigo kange naye. Nyumba yenjire singa we najirese. Kazi bati betuwagala kubuza tulina ongwezi ddugala kimanyi oli muwulu. Kimunkizeho nga we nakirese anti lero mulaba nkoledde mu kifo kyanjawulo. Bantu temuso nabadde nina okuba nga neebeereramu. Ne mugamba baby zino zonyambula buli olutakyadde ezimu ziddugala ate bwe najjeewo okusanyusa sijja kufuna budde bwoza. Owulira ne mugamba